nabagamba nze nkola mukye love love era numboyo angwensobira ali mu mukwano obakola ki agenda mukwano akanyomero kano kaba ka lugendo lwa mukwano lugendo lwa mukwano mbera ne ba celebrities abenjawulo mbera ne gundi nze gwe mwagala gwe muntuma nimbaletera nze kicyo kyemba kolera kwanga nsanyukira nyeke kikola ki ekibasanyisa twero tuina omugenyi waffe eka ye yanjula amanya nyinza okwanjula amanya ne mugamba nti muwayiriza neka ye yogere amanya ge ate tumanye naye ku lugendo lwe olw'omukwano na kikyaluubirira mu mukwano we gyavudde bambi na buli kimu tusanyisa okulaba ssebo amanya Chris Wajadi nange nsanyuse nnyo okubeera ku pulogulaamu esinga okulabibwa abantu abangi mu ggwanga era mbaddeyo nga ngiraba bulijjo naye nga neewuunya ne ngamba ono omwana omuto akola atya pulogulaamu bwezi Chris Wajadi musajja muyimbi musajja omuntu mulamu ye muntu atasangika mu bayimbi nti ndi flexible mu buli kintu ndi musajja alina ekisa ndi musajja ayamba ndi musajja alina omukwano ndi musajja ayagala abawagizi bange n'abantu bonna okutwaliza wamu Chris Wajadi azaalibwa ekyotera Mulakai district naawe gyobeera bulijjo nkulaba nga olina ekisa okusoma kwange natandikira ku ssomero baliyita Njala Primary School bafe wetwasomera twali tetulina nursaries natandikira mu P1 essomero lyange bali baliyita Njala Primary School liri Kifuuta Kifuuta kiri oyita oyita biikira mu mugga gwe bayita Naluddugavu gwe mugga ogusinga obunene mu Mulakai district bw'omala okusomaka omugga ogwo oddako ekyalo kye bayita Kamulunda bw'omala okuva Kamulunda n'oddako ekyalo kye bayita Njala ekyalo ekyo Njala kwe kwali essomero lye bayita Njala Primary School nze nali etawuni yaffe bagiyita Kifuuta naye ng'ekyalo we nali nva bayitawo Kitoba nensomera Njala primary that is kuva primary 1 mpaka primary 4 primary 5 nengisomera ebiikira ku St John's mpaka P6 P6 nenvaayo nalina talenti yange bulungi nnyo nga nsamba bulungi omupiira ate nga nziruka nnyo n'emisinde okwo nenyongerako ekiti ekyali kyokusatu kyali kyakuyimba aba kabwoko boys ne banziba yobubbi ebiikira ne batuula nange headmaster yantumya ne ntuula nabo ne tunegotiatinga mu bibaali baagala mbakolere ne ntandika okusomera obwere okubba nti banzija ku ssomero eryo nga seeyagalidde babe navaako baakimanya nti omwana ono bamutubyeko of course banzi bawe nali kubanga nabo baali banjagala lwa talents zange ze nali nnina bo ne basalawo ne bantwala abaakabwoko boys ne bantwala okuva mu P6 mu second term ne ngenda ebibuuzo nensoma third nenkola ebibuuzo bya P6 then P7 nengisomera kabwoko ku boys namala kabwoko boys nenyingira senior 1 nakola bulungi nenyingira senior 1 kabwoko bagiyita kabwoko St John senior 1 nenjivaamu bwe namala senior 1 nenzija e Kampala okukyala owa sister wange kati mugenzi bamuyitanga sister Ndagano yali abeera Lubagaawo olumaze senior nno nga ndi musinia 1 anenjia e Kampala okukyala mu mwaka gwa 2001 nagenda okulaba
ekibiina bali bakiyita Diamond Production. Bali bakola rehearsals zaabwe zaali ku kifo nga bakiyita Happy Land ekibuye. Nagenda awo ne neegomba nnyo Diamond Production kuba mwalimu abantu abaali bayimba obulungi ennyo be nasinga okwegomba. Ndi mu senior tu. Mwalimu abantu be nasinga okwegomba baali bayimba obulungi. Kwaliko Silver Kyagulanyi. Mwalimu mugenzi Martin Yangume. Mwalimu abaali bakolerawo era training abalala awo kwaliko Ronald Mayinja, Misa Kisema. Nange ningamba n'ekitu kino lwaki sikitwalako sikiteeka ku higher level. Nagenda mu studio mu kabanga ako kuba nalina akayimba kange ke nalina composing bakayitanga Hinduzo kamanyi ne Mr. Kogera linnya. Kayimba ako bakayitanga Eva. Bakayita Eva. Nimbira. Tove ku program. Izo nyimba za mukwano okusinga. Nyinza okuyimba oluyimba. Era tuli mu mukwano. Mama Eva ngumya nti gwe wange. Omutima gwange gube ku gwe. Nga buli olaga tuba fembi. Obulamu bwange bukwetaaga. Okay, kayimba kange ke natandikirako. Ke nasookera ddala. Kayimba ka mukwano, ke kayimba ke nasookera. Yeah, thank you so much. Ke kayimba ke nasookerako, era kayimba ako nagenda mu studio bagitanga VCL. Eyaba Ebonies. Yali rubagira, rubagoyo yankolera nnyo. Era nali mmanyi ndeza kyekifo kye ndizimba mu n'amaka gange. Bana kyagalanga nnyo era ebintu ebisinga nabikoleranga rubaga naye byakyuka. Ate n'enzira ku luguudo olulala. So, nagenda maaso. Nagenda continualinga ne ntuka mu senior 3, that is 2002. Kayimba kange kafuluma mu mwaka guli. Nakayimba ndi mu senior 2. Abantu abaali banyambako mu kaseera ako binatambulanga nabo nga mbeegomba. Era abalala baabayitanga The Twins. Olina emyaka emeka? Nalina emyaka gyalinga 17. Ogenze mu senior 3? Yes. Nengenda mu senior 3. Kati bwe nagenda mu senior 3 ne mbeera mu sijja kulimba senior 4 saagituula. Omuziki ne gukwata kati kuba akayimba bwe nakafulumya ne kakwatirawo omuliro. Abantu ne bantandikako jangu wano ebivulu ebiri emityana ebiri mu Didi's World ebiri e Nakivubo ebiseera ebyo shows ezaakolebwanga mu bifo binene. Byakolebwanga mu Creation Grounds bisaawe biki Didi's bakajigula. Muliro ne gukwata nange ne mpulira ng'ekintu abantu ne batandika okumpembejja ne nyimbirako muyigo olwo abayigozi bamaze okweyawula ku katolo bwama ne mbayingira mu kaawo ne nyimbirako mu bagiyitanga Eagles n'ebiseera ebyo nayimbirayo katono nindaba nga abayimbi bangi nnyo ng'ate nali nnina emirimu gyange gye ntandise okukolaakola ntandise nyingidde galagi ntandise okukanika ebintu bingi nga byenkola sijja kugandi kino wakino eyo nyabo Chris wajjadde byonna ngenze mbiwulira osomye ovudde wansi okutamba omupiira odduka oyimba notuuka nobikola ki nogamba nedda kambi galewo nsobola okukola ki ogenda n'okuyimba ne bwe tubadde tutandika olina bye waŋŋambye nti nabadde nkubuuza Christiani n'oŋŋamba Chris muntu amanyi omukwane kati ekyo kyeŋŋenda okusookerako gwe Chris okomye mwezi class oli mu senior 3 senior 2 wayimba n'otandika omanyi abawala abo abatoototo banyumirwa nnyo baabakulaba walingo oyimba awulira akunyumirwa agamba oyo omwami at least ne bwe njogerako boogezi naye kati okwagala kuno otandika ddi okuyingira mu kirowoozo ekyo eky'okufuna oyo gw'oyagala oba okuwulira bambi nga nawe olina feelings eri omuntu yenna nalwawo nnyo nnyo okuyingira mu nsonga z'omukwano wadde nga nali nguyimba bange ekirowoozo nali nkirina nga mpulira ne mutima gwange lavunjirina oluyimba olwo lwakugira lutya gwe yalwawo okwagala nali nnina ebirowoozo mu mukwano eby'omukwano omuntu yenna ng'ali talented yes omuntu yenna ng'ali talented ebirowoozo obeera nabyo eby'omukwano naye osobola okuba nga tonnayingira into action
ngatonna bakubako chokola chonna wadinga love bo jirina ku mutima love nalingi lina ku mutima era nagenda nayo maso ninda ba nangnegeza mu olimbo naluyimba nga ninge yegeza erinyere walija eria Eva bwali mukwano bwange nga nsoma nabo ku masomero wakitegera nga ngabwono kwata kase obuntu buno obumanye byokufumba fumba noga ono ye mama ono ye tata etoko bamukola ko nawe toko toko naye atakola ku toko toko nozanga tuyakulira masaka erinyere lya Eva na bana bali wo kusomera bena somana na mikwano jange walingawo ngamukola toko toko ngolo kweta ata Eva ye mama ankugereza ekyo nkigereza ne ganti wabanga toko toko mukasera ko buto abana bo baba bato nnyo myaka 5 ku musanvu ku munana nenda bo bamanyandi wabera utata wabera mama nze ku myaka jena lini na mukasera nashimanya nti omuntu abana okwagala nenga simanya nti boyagalana no muntu mubako omuntu kane mubako chemukola Nazi manyindi omuntu gwoyagala omugamba bigambo nabiranga mukwanugo era nange nabalinanga banji nalinanga munana ngabuno mukwano gwange nono mukwano gwange nimanya nti ono nina mugamba kine kigambo noli nina mugamba kine kigambo nyinga situina kitukola na kimwe era nga sina kyamanyi nyinzo kugamba ekintu ekyebunyisa ne gane mukaseera kan Eri byo mukwano ndoboza ko birowoze sina kinali nekole. Ni bakone nze ko nali. Eh, cyo nizo cyogera wendyo. Kale nagenda maso no composing obugambo bulungi obunyuma ha muri mu verses bungi muri imboro. Obanyumiranga nange ngambulya kingi kuteko ku mutima. Nga njagala mbugambo umuntu nenga mbakambise mukayimba. Akutandika kwagala natandika mwaka gwali. Bambera bubi nnyo akayimba kakutte. Akayimba kubaka kwata abantu bambera bubi nnyo. Nali muto naye munaye bakubera bubi. Okimanyi naawe. Kasita ekimuli kimulisa. Enjo kitomanya na jeziva. Nazo zaagala zigweko zino ne kutubisi. Kati nange bwe namulisa ng'abantu bambera bubi naye namala ningana naye. Osanga ningana ninga osanga nkuze. Nange nensalawo mwaka gwali gwa 10. Bidi nga mwenye. Nao namba naye nino kubako chenne kolera sagala genda nnyo wala mu bintu bya mukwano wadde ngobimba nyimba bwa mukwano neche nesanga nga kizibu nnyo jendi okwebeera oba okwekuuma naye ni ngamba nino gumate ne nekuuma ti wadde abantu bazze 20 nga be bakwagala nino kulonda mu muntu nobera n'omuntu omu ona mulonda mu embeera naye gwali naye gochabeera naye yes nakula banga manyikati era kai ye wantu ndoza nabe je bakuzala ye wantu ewasinze okukulira abantu abayina empisa nnonje basadde bafe babanga bakambwe nnyo nenga batubulira ebintu ne tubikwata nakula bulungi ne bankuza bulungi era gobe bakuza zubira ne bwe kiti agema ye wasinga okubira abantu abempisa bakula bangamba kuba nalaba tata wange yaina mama eka nange ninkula nganje manyi omuntu habira n'omuntu omu Ira nangi gwenina nakati, sichu sanga ya sigatanga.